bantu banji nya bewunya, how can a musician end up marrying a minister? Nebo bera bira nti nze bintu binji benerekereza. Nerekereza okukozesa drugs, nerekereza okunywa omwenge, nerekereza ovuma abantu, nerekereza okwegulumiza, ne setambuliza waggulu, nembera open to learn kubanga nze background yange ebadde ya kuyigira ku street olw'obusobozi bwe safu na muntandikwa. But nintambula mpaka nenzija nga njiga until I can at least convince someone ayafuna background ze safuna okulaba nga tuli ku level mu byentegeera. I have put in a lot, nerekereza ebintu bingi okusobola okubanga natuuka ku level where omuntu ali ku level eyewaggulu asobola okundaba mu sense. Si kyangu abantu baleme kutunuulira gye nvudde, nebatunuleyo nebatunule n'engeri gye ntambudde okuvayo kutuuka we ntudde, then they will get the answer that I really deserve it. Kyongerera okuwesuubya omuvubuka nga bwe mbadde mbagambye nti omuvubuka ali eyo nga yalowooza nti ebintu ebimu by'abantu balala, no, naawe osobola. Kubanga n'abo bonna abaatuuka kw'ebyo bye batuuseeko balina emitendera mwe baayita. Bw'oba weekutte bulungi n'okola ebintu byo bulungi ne weeteeka mu kifaananyi ekituufu, era otuuka ekiseera n'olabika. Because as I told you, life is what you make it. You reap what you sow. Kyosiga kyokungula. I'm grateful nti ebbanga lyonna lye mbadde nga mbonaabona okutereeza okugatta ku nsi yange, at least abantu baddeyo ne balaba era ne banootinga. Wentuuse kuba omukulembeze w'eggwanga yandibadde tanteekamu bwesige. Senga saavaayo kuŋŋaanya bannange ne twekolamu omulimu. Ebiseera ebisinga abantu tweyisawo ffekka. Bambi mundeke bannange. Nze gwe mulaba saasoma. Nze gwe mulaba wano nakulira ku street. Nze gwe mulaba wano neerekereza okubeera omuyaaye, neerekereza okunywa enjaga, neerekereza okukola emize gyonna emibi egy'effujjo, nga njagala obulamu bwange mbuteeketeeke bulungi. Y'ensonga lwaki ndi mutegeke okutuusa olunaku olwaleero nti n'omukyala gwe nnina ewaka honorable minister mulambirira ye state minister wa energy and minerals development. Eyo nno message evudde ate ng'eviiridde ddala ku mutima gwa munnamasaka Edirisa Musuuza Kenzo, ng'agamba lwaki abantu bamunenya nnyo olw'okuba nti omukyala gw'ayina waka ye minisita. Edi Kenzo bamulabanga ataasoma, bamulabanga enfuuzi, bamulabanga atalina kiddako, naye lwaki oyo gwe balabanga atalina kiddako y'ayina minisita, ye pulezidenti w'abayimbi ate ye senior presidential advisor? Vidiyo eno ngikoze nga njagala tufunemu ekyokuyiga nti togayanga kyezinze. Edi Kenzo ayina ensonga lwaki bayimbi banne mwe mulowooza nti be balina okugwanira ebifo ebyo by'ayina. Vidiyo eno agikoze ng'ayagala kulambika mu nnambika entuufu n'okuzzaamu muvubuka ali ey'amaanyi abadde alowooza nti bali ab'amaanyi abaasoma abaakulira mu maka amagagga nti be balina okugwanira buli kimu, be balina okugwanira buli kimu ekyenjawulo, bwe balina okugwanira buli kimu ekirabwako, bwe balina okugwanira ebitiibwa ebitokomoka. Edirisa Musuuza Kenzo naku lweggulo teyabadde mu lukungaana lw'abannamawulire, but ba YouTuber bagezezzaako kubanga ate bamunoonyaako okusobola okubanga ate bakola interview okumubuuza ku bulamu bwa bulijjo kwossa ne ku kifo kyaweereddwa omukulembeze eggwanga lyatuna erya Uganda, Pulezidenti Yoweri Tibuhaburwa Kaguta Museveni, we yasobodde okubanga amulonda okubeera senior presidential advisor on creatives. Abantu abasinga baagambye nti ekitiibwa n'ettendo biddire honorable minister Fiona Nyamutoolo, kubanga singa si Nyamutoolo Edi Kenzo yandibadde ebitiibwa ebyo tabigwana. Naye mu kwogera kwa Edirisa Musuuza Kenzo akunnyonnyodde nti kituufu era mukiraba nammwe sibigwana, kubanga
nze gumula bandi P7 drop out atenge era sasoma kugenda wala okujjako okugezaako kusoma obukulu naye ate era still sibye nfunyemu obugagga sibye ngagga waddemu. Bayimbi bangi abagezezaako kubanga ate mwana mulenzi ono Edirisa Msuza Kenzo bamuzza wansi olw'okuba nti yalondeddwa okubeera senior presidential advisor. Era ng'omu ku bo ye Semanda Mansur King Saha yasobola okuba ng'ateekayo posti eyo gy'olaba ng'agamba nti nga ajavuna azoleya olw'okuba nti Eddie Kenzo yalondeddwa okubeera senior presidential advisor. Era nga olaba posti awo nawe osobola okugyesomerako. Ne mwana mulenzi Sizaman Kayemba Dictionary naye yavuddeyo n'agamba nti nze siri politician ng'alinga adda mu bigambo bya Edirisa Msuza Kenzo byayogerako emabega kaawo nti yesi politician ate kakati bamuwadde ekifo mu gavumenti. Bannayuganda mmwe abatulaba, yenze sula flexible emboozi eya leero twagala nnyo tufune ekyokuyiga ku mwana mulenzi Edirisa Msuza Kenzo. Ndi Mukama Katonda asobola okujja mu bisooto n'akutuuza n'abalangira. Eddie Kenzo tukkirize tugaane buli kimu akifunye era nga kyonna kyonna kyafunye akifunidde ku mukisa gwa Katonda. Abantu ababadde era abakyali eyo nga mukyabuusabuusa enkola za Katonda, Katonda engeri gy'akolamu ebintu bye, mwandibadde mulabira ku mwana mulenzi ono Edirisa Msuza Kenzo. Nammwe ne mufuna ekyokuyiga ne mumanya nti Mukama Katonda gyali, Katonda akola, Katonda mulamu. Kubanga tukkirize tugaane, Eddie Kenzo amaze natufugali nti teyasoma nnyo, ne bbaluwa ya P7 tagiina, ne ya senior 4 tagiina, ne ya senior 6 tagiina. Naye okuba nti omuntu ataasoma, okuba nti olunaku olwaleero we twogera ku bayimbi abasinga okubeera abettutumu mu Uganda, Eddie Kenzo ye nnamba emu. Wetwogera ku bayimbi abakyasinze okubeera international mu Uganda, mu nsi z'ebweru nga bava mu Uganda, Eddie Kenzo akwata kisooka. Wetwogera kuba BET nominee, Eddie Kenzo akwata kisooka. Wetwogera kuba BET award winner, the viewers choice, Eddie Kenzo yajiwangula. Wetwogera ku Grammy nominee, Eddie Kenzo bamu nominating. Kale kwegamba Eddie Kenzo ayise mu miwatwa gyonna mu tanuulu ezibumbu gy'omuliro okulaba ng'afuuka ekyafuuse olunaku olwaleero. Amazzi atufugali gandibadde gagamba nti Eddie Kenzo ye true definition of a ghetto youth, kubanga omwana abadde ng'asula ku street ku myala gye nnakivubaawo, nti kuba nti olunaku olwaleero after 20 years nga kati ya presidenti w'abayimbi, ya senior presidential advisor on creatives, after 20 years. Eddie Kenzo emyaka 2 emabega yali street boy ng'asula ku street nga taina wasula 20 years ago. Wetukidde olunaku olwaleero Eddie Kenzo asobodde okwekomera ku pace music amuyimbye, and is going to celebrate 15 years like mu music business. Omwana afubye. Nabagamba koti mbayimbi ba Uganda abantu abakyasinze okukola investment, Eddie Kenzo yasooka. Kusalama road yoko ainako pote esuka mutano n'ennyumba nga 2 ez'amaka. Wogende Buziga aina y'amaka emunyonyo mansion enatera okumalirizibwa. Kenzo aina famu Masaka eyo yika 15 yataka, aina ente, aina mamotoka agebeyi, oye Edirisa Msuza Kenzo. Kale abantu abadde bagamba nti Eddie Kenzo tiyasoma, Eddie Kenzo bamuwati wa minister, bamuwati wa senior presidential advisor, Eddie Kenzo akulira ati abayimbi, Eddie Kenzo awangula ati BET, Eddie Kenzo bannaye tukkirize tugaane nti Mukama Katonda akola ebintu bye mu nkola entuufu. Muba mubadde mulowooza nti ebyo ebirungi bisaanira abo abaasoma, ebirungi bisaanira abo abakulidde maka g'ebbeeyi, ebirungi bisaanira abo abaana b'aba minister, zibasanze zibasangidde ddala. Kakati Eddie Kenzo yabalazeeko nti ebintu byonna okubifuna Katonda omutonzi waffe yakola ki, yasalawo. Kubanga n'ekyokufuna Honorable Minister Fiona Nyamutola, abantu abasinga bagamba nti Eddie Kenzo si yasaanidde,
Owulidde okoko nnaku muzza wansi na kumussa madaala. Naye yennya mutola akulaga nti ali contented era agenda okujja mu bulamu bwa Eddie Kenzo ng'akimanyi bulungi nti omwami we ebitabo bitono. Naye yamuzulamu amagezi ag'enjawulo. Y'ensonga lwaki nti babadde bonna bagenda kuweza emyaka mukaaga nga bali bonna era obufumbo bwabwe bakamala okubutongoza wano kubanga Eddie Kenzo yaakakyala omwezi oguwedde. Naye ate balina n'omwana. Kino kiba kitegeeza nti Nyamutole agenda ogende wa Eddie Kenzo ng'akimanyi bulungi nnyo omusajja gw'agenza okubeera naye obulamu bwo bwonna obw'oku nsi nti teyasoma. Naye ye omukazi omugezi yenna yamuzuulamu vision n'amanya nti omusajja ono wadde teyasoma but at least ayina ekyenjawulo ekiddako, ayina amagezi ag'enjawulo agasobola okuba ng'ate babeerawo bonna ne famire yaabwe. Kale abo abantu abagamba nti Nyamutole yali talina kubeera wa Eddie Kenzo, Nyamutole yali ayina kubeera nga amwagala ye minister kubanga naye minister enkola eyo mugikomye kubanga mubeera mubuusabuusa okukola kwa Katonda, muba mubuusabuusa obusobozi bwa Katonda. Ate era mulina okukitegeera nti mu maanyi g'omusajja yenna ow'amaanyi, obuvumu bw'omusajja yenna ow'enjawulo mu mugongo gwe oba emabega we walina okubeera ekitonde ekikazi ekimupushinga every single day okulaba ng'addamu amaanyi. Kakati ne Eddie Kenzo ebirungi byatuuse ku lunaku olwaleero tukkirize tugaane nti gabadde maanyi ga Honorable Minister Fiona Nyamutole, kubanga Nyamutole singa tabaddeewo mu kifaananyi obaoliawo Edrisa Msuza Kenzo obulamu bwandibadde bukyukira ddala, oba obulamu bwandibadde alowooza ku birala byonna eby'enjawulo, obulamu ndowooza bwandibadde ku bbala ddala. Ate n'abayimbi mwabalowooza nti okufuuka ow'amaanyi olina kunywa njaga, olina kubeera ng'ozaalazaala mu bakazi ab'enjawulo, olina kubeera nga ogwe buli kaseera obeera kabanga obeera kakoola. Mukwano gwange Eddie Kenzo akulazeeko, tomala kusooka kunywa mwenge, tomala kusooka kuba kibaaba, tomala kusooka kuligaaya nkwakyo okufuuka omuntu ow'omugaso. Kati bino byonna bye tukola tulina kusooka kutunulira ku Eddie Kenzo yakikoze atya, kubanga omuntu ataasoma talina wadde ebbaluwa ya P7, okubanga olunaku olwaliwo pulezidenti w'eggwanga Tibuhaburwa Yoweri Kaguta Museveni yamulonze okubeera Senior Presidential Advisor on Creatives, ate n'alekawo babebekulu abamaliza mu siniya ey'okutaano, n'alekawo bakamiliyoni abamaliza mu siniya ey'okutaano, n'alekawo abayimbi bangi bagraduate baazawo abalina ne ziddiguli, ni n'asobola okubanga ate agenda ne mwana mulenzi Edrisa Msuza Kenzo atalina wadde ebbaluwa ya P7 okujjako ey'omujiji, nsijja kugamba mujiji akujjako yasaluna. Nenga eni bambi Eddie Kenzo tumutwala ng'ekyokulabirako nti omuntu osobola okubeera mu mbeera ng'abantu teri akukkiririzaamu, n'olwokuba gwe olina ekirooto ne Katonda wo n'ofuuka ow'enjawulo ate n'oinspiringa abalala. Wakati wetuuse olunaku olwaleero, Edrisa Msuza Kenzo oyo ainspiralinze abantu bangi omuli abavubuka, abaana ab'obuwala n'abaana ab'obulenzi. Nakugambako nti Eddie Kenzo oyo ayina Eddie Kenzo Festival gye yatandika okubanga akola buli mwaka era nga yagikola yatandika ekirowoozo kye yakifuna okuba twafuna obulwadde obwa COVID-19. Nasula okubanga ati agamba okay, kakati tulina okubanga ati Eddie Kenzo nyimbi ennyo kakati okuselebratinga emyaka nga maze okutukolera Eddie Kenzo at 10 oba 10 years of Eddie Kenzo ku Serena, then ekirowoozo ekyaddako kyali tukubanga ati wa festival, kubanga Kenzo yali asobodde okubanga ati atambula mawanga agawerako ng'akoppakoppa, agenzeeko ezi eyo mu London mu Ottawa Arena, agenzeeko e Rwanda, agenzeke Nigeria, Bungereza, Botswana, South Africa, South Sudan, yonna ayimbye. Nalaba ng'abayimbi bwe balina engeri gye baba receivingamu, naye we yakoma wano ku butaka nagamba nti kye nalabye Gabon nange kankole Eddie Kenzo Festival era abantu bajja ekkololo ne bajjula. Era n'omulundi guno omwaka guno era Eddie Kenzo Festival egenda kubeerayo. Kati oyo Eddie Kenzo akola ebyenjawulo ebyalema bali abaasoma. Bayimbi bangi mwe mulowooza nti be balina okukola ebintu ebyenjawulo naye nga maze matufu gali nti baferia baalemererwa obulamu bwagaana. Nabagambako emabegakaawo nti omuyimbi okubeera n'amagezi okubeera omugezi n'okubeera n'amagezi byanjawulo. Abayimbi abasinga tulowooza nti no balina amagezi naye ng'ate si bagezi. Kati mu mbeera bw'etyo bayimbi bangi bye tulowoozaako nti oyo yagwanidde okubeera bino era n'okuba nti nno okulonda Pulezidenti Museveni okulonda Eddie Kenzo
abasinga bagamba nti gabadde maanyi ga Nyamutoolo nti HT Wanettendo bedderi Honorable Minister Fiona Nyamutoolo. Naye ne President naye alaba n'amanya nti ani asinze okutunda ensi yange Uganda, ani asinze abannayuganda okuba inspiringa abavubuka, n'amanya nti okay, kati kanfune Eddie Kenzo yajja okubeera omuntu omutuufu okutumbula eggwanga ne Buganda. Kale awo mulekeraho okubuusabuusa Eddie Kenzo nti obusobozi bwe bamuwadde tebumusaanira, era Eddie Kenzo teyasoma, era Eddie Kenzo mbega wa gavumenti, era Eddie Kenzo bamuwadde ekifo ekyokulwanyisa Museveni. Amaze amatuufu gali nti Eddie Kenzo kyonna kyonna Mukama kyamuwadde kyonna kimusaana, kubanga atobye oyo mwana street boy nze nkugambye 20 years ago Eddie Kenzo yali asula wali mwala gwe Nakivubo. Ne kakati wetukidde olunaku olwaleero ng'asula ku kasozi eri waggulu essegu eri waggulu ebuziga, asula ku kasozi ebuziga. Kale omuntu yali asula mwala ng'olunaku olwaleero asula mu nyumba etemagana ng'omuntu ng'alina omukyala abamu basinga okubeera respected mu ggwanga ate erya Uganda ba minister, kubanga Nyamutoolo ye state minister wa energy and minerals development, okuba nti Eddie Kenzo yamuyinako control, kino kiba kitegeeza nti Mukama ateme kubo owatali kubo. Kale sigenda kumala nnyo budde nga nkunyonyola ku nsonga eyo, nawe osobola okukitegeera ng'omuntu nti enteekateeka za Katonda fenna fenna abali wano n'abookera sometimes tuba tetuziyinaako kontrol, naye Mukama Katonda ye obuyinza ali mu ggulu eyo gwe tutalaba, y'amanya nti ono agwanira kino, ono asaana kino, ono asaana kubeera bw'ati n'ono asaana kubeera bw'ati. Ffe nga wano ku Flex Media Official, Eddie Kenzo Musuuza Munnamasaka Superstar, tutwala omukisa guno okumuyozaayoza nti weebale nnyo, weebalire ddala, kulaga nti naawe oli w'amaanyi, nti omuntu talina kusoma nnyo. Sibagambye nti mudduke mu masomero temusoma. Eddie Kenzo ayinza okuba teyafuna mukisa gusoma kubanga kafizi tekaaliwo. Gwalina omukisa nga bweguli mukwano gwange, genda osome kubanga obanga osomye ojja kusobola okulaba nga otegeerera ensi eno mu myaka egijja, kubanga kati abantu abasomye bitwalanga ab'enkizo ensangi zino. So genda munnange, oba olina chance genda osomye, genda osome oba oli awo ekimu kijja kubanga ate kitereera. Naye era still mu kumaliriza, twebaza nnyo Honorable Minister Fiona Nyamutoolo, weebale nnyo, weebalire ddala, kubanga ffe kye watukoze makula meereere. Eddie Kenzo teyandibadde kyali leero senga sigwe, amaanyi g'omukyala, amaanyi g'omukazi kati watulazeeko nti gwe wajja omazeeko, oli wanjawulo, oli waddala ddala, era abantu tulina okurespectinga mu mbeera zonna zonna zonna, nti omukyalo omulungi y'oyo aterowoozaako yekka, alowoozaako ne ku bbaawe. Kubanga Nyamutoolo kibadde nga kimuluma nga ye bamutwala nga minisita naye ng'ate bbaawe amuyinako control, yakyamuto akyamulabira eno mu byabayimbi, naye n'asalawo n'agamba at least kanjiye ye tulabe nga obeera mu gavumenti eno ddala ddala, era byonna byonna enteekateeka yes Mukama Katonda zinotwalibwa nga yasooka. Naye era Nyamutoolo yakoze ky'amaanyi nnyo okulaba nga Edirisa Musuuza Kenzo afuuka senior presidential advisor on creatives. Webali nnyo Nyamutoolo, webali ddala ekitiibwa n'ettendo bidde eri Honorable Minister Fiona Nyamutoolo. Kale komi wano, bere bulungi, weraba.